nti tuina bakabaka babiri kano ka baganda baffe bebayita endiga saidi zeyo bebategeerera sawe eno otandika okwetegeerera kibuzo just genda otule wansi wona bebakidde olowooze kantu kano okole bwoti kyeŋŋamba kyekino batugamba Yesu yafa nazuukira ali ku mukono ogwa Katonda ogwa ddyo ekyo kiteeka awo ne batugamba Muhammadi yafa teyazuukira ali Madiina abagenda abamulabako ali magombe kituufu katu kikkaanyi Yesu ye kabaka w'omuggulu Muhammadi kabaka w'emagombe aha kiriya musizanyo mulinyere mukama wa Yesu omwana Katonda omulamu twebaza Katonda olw'ekisa kye kubanga mukama mulungi Bible ganti twaloboka lwakisa atokoloka kikirabo kya Katonda babuza obulokole kye kikirabo kya Katonda sitani kigenda kumuluma naye ate nga kemazima kubanga teri kirabo kisinga ekyo Katonda mbyere atuwadde teri kirabo kisinga ekyo ate teri muntu ayinza kuwa ekyo kujjako Katonda yekka Bible kyegamba mwebyo Katonda byetuwa mwebyo ne kibayita ekirabo ekyobulamu obutagwawo Bible ganti the wages of sin is death but the gift of God is eternal life through Jesus Christ nti empeera y'ekibi kufa naye ekirabo kya Katonda bwe bulamu obutagwawo mu Kristaani Yesu olamu obutagwawo buli mu Jesus Christ tebuli walala kati video yekulembedde yange ya musajja ayitibwa Sheikh Hasani yeyita Hasani Waswa mu the researcher naye twongere okubuusabuusa research we era nga tumugamba nti sebo erinnya erya researcher twebuuza abaali kuwa bwe baba nga tebaali kuwa waliewa ate nga kyamakulu y'okubeera nga tewewa linnya bintu ebimu byoyogera tubiiraba nga bikuswaza buswaza newankubadde nga mwetemukyaswala kati muswaza buswaza tetulina buzibu naye tujja kukuyamba ekisoko ekyo nga nti endiga simanya bannaffe endiga ze bategeerera teri ndiga gye bategeerera endiga tutegeera nnyo nga n'ensonga lwaki tutegeera tuyina ebitabo ffe twesomera tebatusomera era bwe tubeera mu kyaki tugamba abantu tibikkula Bakolinso bikkula Bagalatiya bikkula Baruumi bikkula Matayo bikkula Mako bikkula bikola y'abatume bikkula Bassekabaka bikkula osegede bikkula kubikkulirwa buli muntu aba ne Bayibuli eye amakulu yeesomera teri gw'ogenda kulimba teri gw'ogenda kutegeerera buli muntu wewaffe tulina mwoyo mutukuvu omwoyo mutukuvu atulungamya Bayibuli egamba nti nomukkirize mulokolebwe nga mwemunawe gw'ekirabo ye mwoyo mutukuvu ffe bwe twalabuka mukama natuwa ekisanyufu n'omwoyo mutukuvu kiregeza ffe tutegeera wabula tutegeera osegede Bayibuli kyegamba mu kitabo kya Timoseo kisoke sura 2 olunyiro lw'okusatu n'olwokuna nti kino kyekirungi ekikkirizibwa mu maaso g'omulokozi waffe Katonda ayagala abantu bonna okulokoka n'okutuuka mu kutegeerera ddala amazima ffe tutegeera y'ensonga lwaki tetulinga mmwe mmwe babategeerera lwa nsonga temubeera na bibuli temubeera na Qur'ani Qur'ani abaana yabaseeka Qur'ani emu eba ya muzikiti mulina ekintu kye mugamba abantu tukwatako ku Qur'ani osegede Kurani tekwatibwako la ya masomo ila ni mutaharuna tekwatibwako ata ina uzu ne mubeera wonga mulimba abantu ne mubasomera ebintu bali basajja batu bakazi batu ne babeera wonga batamuddwa tasobola kujja kubuuza kibuuzo aye ngamba ya ayu alladhina amanu la tasalu alayhi asira abange mu abasiraamu temubuuza buuza kati nobeera wonga olimba abantu musalamu lwala kutemunina aya musale sala tano temunina aya muyingira muzikiti temunina ngato temunina aya mtu la kutaka temunina aya kwigamba nobeera wonga tasobola kubuuza kubanga mubategeerera kutegeerezi akwategeerekese bulungi ensonga eyokubiri n'agamba mbu Yesu mulamu yafa n'azuukira mwebale kitegeera omutume Pawulo kyagamba oba mu kukuusa oba mu mazima enjiri ya Kristo egenda kugenda mu maaso kati weyayogedde ebigambo ebyo si mulokole naye musiraamu amakulu akyogedde mu kukuusa kyokka ataabuulidde abantu nti Yesu mulamu si mufu Bayibuli kyegamba nti mulamu emirembe n'emirembe enjiri bwetyo bwetambula ekyo yali takimanyi naye yamala kuwulira ababuulizi ba njiri nga bakyogera n'akitegeera kati kirese mu ngeri ya kujereka kumbeetega mu bwongulako bwetuga ate n'agamba mu Yesu kabaka w'eggulu mu Amadi kabaka w'emagombe ekisooka emagombe teba kabaka ekyokubiri emagombe buli abaaya abayenkana ne munne bonna kukaaba genda osome ekesula ya 12 ya 16 osegedde osome sitola y'omugagga n'omwavu Lazaalo Lazaalo bwe yali ku nsi nga mwavu nnyo Bayibuli gati bwe yava mu nsi n'atolebwa mu kifuba kya Ibulayimu ono omugagga yali ku nsi nga ajooga Bayibuli egamba nti n'afa n'azikibwa n'atwalibwa emagombe n'alyokadde emagombe n'akaaba kati omuseka bambi okutamanya alowooza emagombe wali oranka ono kabaka manya ono vaisi pulezidenti manya ate ono semakookiro manya ate ono katikiro emagombe tebiriiyo emagombe mubamu omaze okonfesinga nti Muhammadi ali magombe
kale nkusaasidde nnyo nti nno ekintu ky'olimu kibatwala magombe. Bw'abanga nnyini bakubakulembera ali magombe, eyo ekitegeeza nammwe gye mugenda. Bwe mutakkiriza Yesu atugambye tino Yesu ali mu ggulu. Abakulufu abakkiriza Yesu bwe tuba mu nsi tugenda wali Yesu mu ggulu. Abakkiriza Muhammad Seeka agambye Muhammad ali magombe, nammwe mugenda magombe. So mukkiriza Yesu ali mu ggulu, yagenda okubatwala mu ggulu. Kati kankulage nti nno Muhammad talina sikabaka we magombe. Muhammad bw'aba ali magombe talina kyali, kiregeeza nti ali mu kukaaba nakulumwa bujiji. Wulira Bayibuli kyegamba kubikulirwa Sulemo olunyiriro 17. Bayibuli ati bwe namulaba nengwa ku bigere bye ng'afudde n'ateekako omukono gwe ogwa ddyo ng'ayogera nti totya, nzoba olubereberye era ow'enkomerero era omulamu era laba nnali nfudde era laba ndi mulamu emirembe n'emirembe era nnina ebisumuluzo by'okufa n'ebyemagombe. Nnina ebisumuluzo by'okufa n'ebyemagombe. Muhammad ali magombe, Yesu yamusibirayo. Kiregeza nti wetaaga kukkiriza Yesu. Bama Seeka mwenna bye muliko mwekwata ku bisubi. Yesu yekkubo n'amazima n'obulamu. Bw'abanga Muhammad gwe mugoberera mwe bennyininyini mukimanya ali magombe, nga mugenda magombe ewali okulumwa, ewali okulumwa obujiji n'okukaaba, mwenna kukkiriza Yesu ali mu ggulu. Onsesezza, okimanyi nti Yesu ali mu ggulu n'osigala kukola ali magombe? Bantu mmwe, ekyabaguza kikulu. Bantu mmwe, ekyabaguza kikulu. Naye tubaga nti ffe tujja bakuba ebiwandiiko, tubawulira enjiri, muwulire bulungi nga mulokose. Sitaani awulire bubi nga mumudduseeko. God bless you.